Congratulations Justin Nammere libadde essanyu na kuyimba e Masaka nga mumanyi after irregularities ze bakoze mu recounting. Nze nakuganze bino mbyagala. Yes, bino binyumira. Njagala bonna babajjeyo then bategere kike tulimu. Yes, njagala bonna babajjeyo buli wa NUP yawangudde. Njagala bamusikeyo tutegere kike wagize. Katuve wa Justin Nammere zijje kunnyonnyole. Mwe bakozesanga pounds. Naye nkukakasa tulina by elections. So, owe Masaka dayo ku ground kati. Ekyo kola okimanyi. Kati yesaawa mulwanirira ekintu kye bayita by elections. Mugenda kulwanirira by elections okubeera mu Luganda. Kino ekintu kye mbagamba nakirabako mu ggwanga lya Senegal. Kiddamu Faye yakikola. Kati obanga mulina amagezi mwena bebawandula namwe bebabbye yesaawa kooti tezigenda kubayamba ebyo mwerimba ono alina ekintu kyayisawo katuve wane Masaka Dennis je tweyongere mu Uganda tugenda mu Uganda bino byonna ebikolebwa biyinza okubanga mu system bikumalamu amanyi kwa nakugamba nti system y'amaanyi nnyo okusinga gwe naye ate mu revolution ku side ya revolution bino ebintu it is a victory to us ba NRM be bajjaganya nenkakasa mu bisenge byabwe gye bali eri bakama baabwe gye bali bagamba tukikoze naye ekijja. They cannot handle this. This is called democracy. Kanzije. Naye bayimba bikomyawo naye nkugamba kino muna Uganda tugenda mu Uganda wala bikola bino bibakola biraga revolution nti etambula nakugamba nti it is the system versus the revolution zino zitandika okusobola okulwanira ebikola bye biti okuva mu system kubanga ki revolution nesooka ne exposing ekintu n'ekikulaga nti system yene ensonga lwaki twatandika. Democracy nakugamba si principle ya Uganda ekyo tebakikulimba. It is a colonial administration system. It is a colonial administration principle. Kyovolabo omukyalo omu yagambye nti Uganda must be held accountable for undermining a democratic principle. This is called undermining a democratic principle. Nakugayikana akalulu ke kasembayo batutwale mu communism. Kati ekintu kino kyali mukola tebakiraga gwe. Gwe munansi baku frustrating okulaga ntusobola okukola kyonna kyonna kye twagala lwaki kubanga bazanyira ku mental capabilities zo obwongo okulaga nti system eno y'amaanyi nnyo yet in actual sense tebalina lwaki tulina ekintu kye tuyita funding. Democracy is funded by the UK and America. Beba funding a democracy. N'akalulu ka Uganda nabasomera Congress report kateekebwamu sente mu America. If you are undermining a democratic principle, that means you are answerable to the Democrats. Kidamu, you are answerable to the Democrats. So utalo luno lugenda masono we utalo lutufu. Luno, batugambye sawa yonna bagenda kulangirira kyekiddako ku rigid elections ze bali mukola. Ebyo bizina bibali mu kuzina ebyo ebyekirogo ebyo zizo rigid elections Amsterdam zayogerako. Oli omukyalazi yayogeddeko senator wa America ate ne Jim naye kyakoze kikyayimiriddeko. Yes, ekijja just watch the space. Just watch the space. Tetugenda fewe tulina okulemera kiki muna Uganda tulina kulemera ku kintu legitimacy. Kati twawulidde nalubo ne kanso muyizi mugamba kukola apiru mugenda gikola ku ddiru ki mu kooti ki kooti esalawo negamba nti kati katubale obululu buno wadde box menye tujja genda maaso tububale tusange box ngerimu obululu bwa Nammere bokka tububale batekewo ne DR form ez'ekiwa kati mugenda kujja wa justice. We have exposed the system nti tekola toyina kooti gyogenda kugendamu ofune justice teriyo kiki tulina okukola. Let's get back to the ground zero kubanga revolution yakyusiza level negenda ku square one wetya tuddamu ne tuyita foreign policy zino wetuziyita wano ku ground tubera mu kintu kye tuyita mobilizing for what? For a domestic uprising ekkirizibwa mu mateeka kati yiga amateeka ge tulina okwesigamako ebya Uganda biganye constitution eganye. Let's go for international charters. Yes, protest eri under international charters and their consequences ezabyo. President yabagambye sigenda mu kooti. Secretary General naye abagambye tajja genda mu kooti. Yes, na buli gwe basikayo please. Soka weewummuze. Tetugenda kuba wa legitimacy. Njagala aba NRM mugenda kulaba bannayuganda ekintu kye mbaga njagala NRM erayire yonna. Ne fake opposition yabwe akabinja kabwe kebalina kalayire. National Unity Platform egana okuba wa legitimacy mugenda kulaba. Njagala mukirabe nti
Anita Amongo tasobola kulonda leader of opposition. Nawe bennyini nyinyi tebasobola kulonda mu leader of opposition nga NUP temubawadde. Legitimacy eri wano NUP egibawa. Waliwo n'abamu abagaye ba MP bajja genda balayire, bagende balayire. Tulina gwe tuganye, bagende balayire. Naye omuntu alonda leader of opposition ye His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert yamulonda. Yagenda ba agibamye mu court stage 1 wewedde. Kati tugenze ku phase 2. Okitegera bano batuukiza kiri ekyabwe Museveni for Buganda okulaga nti amumwagala nnyo naye ate kino ekintu kyali mukola is undermining a democratic principle. Funding ya Uganda gye babadde batuwa, security yonna bye babadde batuwa bibadde buyita mu kintu kye tuyita democracy na human rights mu kiyita. Kati twagenze ku stage gye bayite ya human rights, kati twani tugenze ku stage ya human rights. Kati bino byonna bibakola tebigasa. Kyovula banze nabagamba akalulu ke nasembayo kulonda kaali ka president we bakabba nekitegeeza nti all democratic avenues are blocked. Kati bino byonna bibali mukola babikola mu kintu kye bamenyedda kibagezaako kukulaga bino babikola mu kintu kye bamenyedda naye ate eno sigino si yaffe ne sigino egenda kuba Democrats and just wait for their reaction. Mubalinde mubalinde, you are messing with the fire. Okitegera, you are messing with the fire. Naye temugwamu maanyi bannange ba MP baffe abalungi. Tugenda kola kye Senegal. Senegal waliyo by election nga Kyagulanyi wewa wamaze tula ku ntebe badda mu kintu kibaita by election nammeera asobola okuvaako. So nalubo watoweraliikirya nnyo ono agenda kuvaako. Kiki olina okukola? Dayo obanga okakasa Masaka wagiwangudde oyina amaanyi agamala Masaka okumobilizinga for a mass rising, a mass uprise. Dayo zimbe emirandira twagala uprise kati kubanga akalulu mu Uganda tekakyalina makulu. Kawedde all democratic principles are blocked. Tokyasobola genda mu court n'ofuna bwenkanya teri. Okitegera nga bwe babuwaani bugenda kukola apiirwa ogenda gikola wa. Okitegera bano bagenda okukola ekintu gamanyi bagamba kikole, consequences tujja zihandlinga. They can handle the consequences within the system but outside the system tebalina control. Tuli bamanyi outside the system. Muna Uganda ogenda kulaba ku muliro. Tolabanga ku kintu kye bayita economic sanction mugenda kugiraba zijja nkiddamu zijja naye kati bakutte obwongo bwo bakuleetedde n'ebiboozi simanyi oli yazaalidwa ne sapule ya Maria bakusiriwaza kukomyawo ove ku demanding a victory. Our story ni victory y'entebe nnene ya His Excellency Kyagulanyi yo tugyetaaga tugyetaaga eyo temutawaana okitegera. So matevuda okweraliikirwa balayira wabakola ki gwe just not teri mubaka wa parliament agenda kuyamba. Bali mweza atambula ku buli ka TV station agenda ayo kakola interview bali mwezo. Stop the excitement please. Let's get back to the ground zero. Politics to wakamujjamu. You know what is happening? Entebe bagitubyeko. Ogenda ku operating nengo olike ekisenge. Tolowooza nti olina kyogenda okukolera banna Kampalambo ekyamanyi nnyo kyogenda okukola. Tewali comrade bali mwezo tolina kyogenda kukola. Ekyo tebakikulimba. Tolina kyogenda kukola. Ogenda ku operatingira mu system nga president wa NRM yabbya akalulu. Ogenda cooperatingira mu system ngoliko minister wa Kampala wa NRM yabbya akalulu yalondebwa direct. Ogenda cooperatingira mu system ngoliko ono oyukubeera ne minister wa Kampala executive director nga wa NRM ali appointed. Kakati service zino ng'ogenda kuyita mwezo block zonna zonna basengenga oyo ogenda zituusa otya ku munnansi. So tuve mu kulimba bannansi nti mwina kye mugenda okukola. You can not do nothing in a fake system. Tosobola. Ebyo tolimba banna Kampala. Nze saagala muntu kuddaano kunjubisa biki when I know how these things operate. Teri mubaka wa parliament agenda ku delivery nga bagenda kusayininga musimbi. Kati kyobula bono yakutte stake n'agiwanika waggulu nnyo. Tinone yandibaddemu ekirowoozo ekigamba no let us first fight for the stolen victory. Naye talina kati alowooza kuguli musimbi. Ngenda kuba naakagendayo bankube miliyoni 315 ez'emmotoka. Kati obwongo bwawe bwaseetinze dda wali. Oshiga naye ffe tubalaba tubataddeko abiri tugenda kufaafaagana n'omubaka wa NUP. Ekyo nkibalayirira tugenda kufaafaagana nammwe kubanga mwakola endagaano naffe ne mutugamba temugenda kukola mu system etali ya His Excellency Kyagulanyi. Tubalinze mugimenye naffe tugenda kugimenya tugenda kubambalira. Nkiddamu we are waiting, just wait. Mugenda kakasa olutalo wakati w'omuwagizi n'omukulembeze we. Just mark my words. Tubetegereza mutandise tulaga emirulu mu celebrating muva ku TV eno mugenda kweri mugenda mukola bu interview obw'ekisiru. You don't talk about the stolen victory. Temubyogerako wabula muli kakati yesawa tukolere banna Kampala teri kye mugenda kukola. You cannot convince anyone. Parliament yewedde mwatugamba katugendeyo ne mugenda. Teka ki mwatuyisiza nga ligasa munnansi. Teka ki nga n'obuma babu bayisaamu ne mufulumya sente z'obuma ne nga tebukola.
Okitegere ekyo. So tuve mu kulimbalimba bannakampala